kisinze okunsanyulwa nti ate kati mugumuna nnyo n'okusinga nga tanaba kulwala. Akyali munywevu nnyo ku nsonga z'ekibuga. Akyali munywevu nnyo okukulembera ekibuga kino nga bw'alina okikulembera. Mu lukungaana lwa bannamawulire lwatuzza ku kitebe ky'ekibiina ky'omukago gw'ebibiina by'obufuzi ekya Interparty Coalition ku luguudo lwa Sezibwa mu Kampala, Loodi Mmeeya Lukwago ategeeza nga Sulaiman Kidandala bw'amugobye mu ntebe y'obumyukawe, nga kino kiddiridde okufuna amawulire ng'omukulu ono bwe yeegasse n'ekiwayo ekya Mulemesa okulayizibwa ku kifo kino ate ne batandika okumulwanyisa. Olwaleero muganda wange Sulaiman Kidandala Sserwadda asigadde nga kansala ow'e Kawempe. Takyalina mirimu gyakola egya Loodi Mmeeya, tayinza kukola mirimu gya deputy ya ofiisi ya Loodi Mmeeya, deputy Loodi Mmeeya esigadde enkalu, naye waddembe okuddako era bwe naalaba nga yezzeeko n'akyusa enkola, maybe erinnya lye lyenaawaayo, naye azo bwe twogerera olwaleero emirimu gy'abadde akolanga omumyuka wange ngimuggyeeko. Lukwago yeewuunyizza okufuna amawulire nga Kidandala bwe yeetabye mu lusirika lw'ekitongole kya KCCA olwateekeddwa Direkita wa Kampala Jennifer Musisi Makula ne Minisita wa Kampala Frank Tumwebaze ku Imperial Royal Hotel Entebbe, era nga lwagendereddemu okutema empenda ku ngeri gye bagenda okutwalamu emirimu egy'ekitongole kino mu maaso. Kiza nnyo okulaba nga omumyuka wange ate agenze mu semina mbu bamuwe ekifo kya Acting Loodi Mmeeya mu semina Entebbe. Nze bwe nalondera wano mu kibuga Kampala nga tuli mu authority meeting, naye nkola buli kimu kyonna okulaba nga otuula mu ntebe ate nze bw'oteekako omusango ensinga terina kisa. Agamba nti yalwana nnyo okulaba ng'aleeta erinnya lya Kidandala oluvannyuma lw'okumusaba abantu bannamumyuka, era nga n'olunaku lwe yali akakasibwa kanso bakansala b'ekiwayi kya NRM beekandaga, kyokka era ye n'agenda mu maaso n'afuna omulamuzi yamulayiza. Naye abantu abamu tebalina nsonyi era tebaswalira ddala n'akamu n'akettonde ekintu ekyebadde mu lwatu mawulire. Nalonda omumyuka wange bakansala mu Oktoba ow'omwaka 2011 bakansala b'NRM ne beekandaga, ne ngenda maaso ne mulayiza ow'ekitiibwa Sserubuga ne babiwakanya, ne nziramu ne ntuula nabo mu meetings nnyingi ne bakkiriza, ne tuddayo mu authority meeting ne bamukakasa, era ne minister ne executive director baga tujja musasula tujja mukkiriza kukola nga talayidde gwakubiri. Abalala beetabye mu lukungaana luno ye yali ssenkaggale w'ekibiina kya FDC Dr. Kizza Besigye, ono ategeeza nti ebiseera bingi ensimbi zikyusa abantu. Munnange alhaji nasantege sebagala era mukimanyo entalo ze yayina, naye bwe yayingira era n'akolagana nazo na kati gyali. Singa n'ono yayagala kugenda mu ngeri bw'atyo tewandibadde buzibu mu State Council. Wabula bino bijjidde mu kiseera nga Loodi Mmeeya Lukwago yaggyibwa mulamuzi wa kkooti ejulirwamu woofiisi eno Steven Kavuma, nga bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokusatu omwaka guno, era n'addukira mu kkooti ey'oku ntikko kyokka ate naye oluvannyuma n'emuwa amagezi addeyo mu kkooti ey'omulamuzi Kavuma ensonga bazimalire eyo. Joseph Setimba yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.